abuzza n'obudde kyasimbye simbako amanyi mama we akomawo ddi akomawo ssaawa mmeka akomawo ssaawa mmeka mulinde ko nze simanyi kati mama simanyi oba akomawo oba takomawo omugobereza amaaso lali wakutte nze mama nze mbadde ntandise okukya kwe kuggala oluggi olimba naawe wantuddeko wakiri mu ddinisa n'otegeera wa wakutte omanyi oba kati agudde kava alabika agenze afuuse mutujja agenda kunzita kati simanyi oba agenze oba akomawo obudde bwonna nze simanyi tomugobereza maaso naawe kulaba wakutte omanyi nti oba agudde kava akutte eno bw'ati nze simanyi oba agenze oba afunye wakulingidde tomulingizaako kumudinisa olaba wakutte wano oba akutte wano tulabe mama kyenkoze ekyamakulu kunyweza luggi mama Gololi omusajja gwe wasibisa namulabyeko yavudde bamutadde bamutadde yavuddeyo banna ebbanga terikyalwa omusajja amangu ago yavudde nze nalabanga ebbanga eddene emyaka egyo gyonna banna emyaka gye gidduka kiki omusajja nalabanga agenza alinga atalidda naye neewunyiza omulaba amangu ago nga mmulaba bamutadde era alya butaala naye nze ebintu bitebyo bikwatako nze nkola byange naye akola ebibi kituufu ate muno munange weebale kujja era nziza omanyi wiiki nnaku zino zonna ndi bize nzira eno nzira eri nzira eno nzira eri anti omwana gumpa wowe ate gutya Gololi andeetera mwana agenda kufumbirwa Gololi andeetera musajja kati mbadde ndi bize nnyo nera mukama bwakundeetedde kulaba bane aje teweebale kujja baŋŋamba nti ofumba omuceere omuceere manyi ogufumba ajati kwogenda ofumba omuceere njagala odde mu ffumbiro ku muceere naye kyenkusaba ajati tosiriza obutungulu ate ajati bakuŋŋamba olimu engalo obba omuceere wangi maama naye saagala ajati obba omuceere kuba kati nkuyambi kuba olunaku togenda kufumba gwe kyoba okola n'abaana bonna baleete banaaze obambaze bulungi ojje nabo odde ku muceere ate ajati njagala amaaso ago abiri nga galaba ng'olaba nnyama ng'olaba empombo ng'olaba amatooke gwe kalabirira waayo kati omuceere we gujja otuula ku sepiti wennyini okuma omuceere tofaayo nja kukusasula ebintu byebanaleeta nja kukusenerako otwaleko olyeko naye ng'omuceere gwoguliko naye maama Gololi sitegeera okitegedde oneeraliikirira mu bintu ebyokufumba lwaki tewondeka nobiteekamu omuntu omulala gwe weesiga okusinga lwokikola ekintu ng'ekyo atiteetera bifuula biteekamu maama Gololi naawe oyogeddemu bubi batekate bubi mbujje alina oŋŋamba okubba omuceere nze omuntu omukulu ate nze nakwogerako bantu bagenda bakwogerako abakulaba ng'ogubba kale bwe baba baŋŋamye nti noolimu engalo ndeke kugambako kati munnange bakulaba ne babitugamba nti ajati alimu engalo gwe omuceere mbe ogufumba bulungi naye ekizibu kugubba baani ani yandaba ku mukolo gwani ajati ng'ofumbye emiceere ku mikono ne bannanga abantu basala ebigambo sebo bandaba kwegamba nga ngubba nga bo bali awo kulaba nze abeebale ajati ng'obeera mu ffumbiro leka abantu boogere ku kituufu naye munnange wange togusena nze nja kukuwa onsaba busabi nja kukusenera saagala ogukwatirire maama Gololi toyogeddemu bulungi naye kankomewo naye ng'okitegedde nti gwoli ku muceere kankomewo maama Gololi ajati gwogenda ofumba esepiti y'omuceere owulidde kyokka bannange abakazi nga si bangu obba omuceere ate omuntu nakugamba kati nokifuula nti no kiki ate ngenda kuba eriiso lyange nga liraba omanyi abakazi n'osiba empombo 10 n'ofunako 8 ematooka emiwumbo ne bagibbira mu musaaniiko ennyama bw'ayagala kulooza supu n'aseneramu ekifi bannange nendaba omuntu ng'asena ekifi mu sepiti maama nnyabo nze nja kujja mugomesebwa kiri mulungi
nja kuba ekiseera ngiraba mu kiyungu guno omukolo ngwetegekedde ebbanga mwana ng'aleeta musajja ng'oli aguzannyiramu nyabo nabo bazaale abaabo ulasi mupiira mwatu tirunanuka andikubiddeyo ndi mu mukolo gwa mwana kati maama ebyo bigenda okuzina ku mukolo gw'omwana ezo ennyimba zenjagala nagenda ozisaza nga ntegera ijangu itomu practice omukolo sirumbe kugambye ezo ennyimba zange bw'oba n'obeera ku mukolo guno nyamba buyambi ojje obeere mu practice yange oba se tenya kuteeka ne ajati omusalasaideko obutungulu obadde simeena gy'oli sina webale kujja ennyimba zange webale zinteerako bulungi nga bwe nazaagadde wazinteereddeko jangu ebegenda okuzina ku mukolo gw'omwana ezo nyimba tebazikuba ku lumbe ekiki nnyabo tovuma nnyimba zange zikuba ku lumbe ate nkugamba kino muwala bw'oba togenda kuyiga mazina gano omukolo gwesonyiwa ndi mumalirivu nnyo olagawa bemba njogera sagala kummanyiira bw'otayiga mazina gano mu butungulu kyengola kyokola wambuuza ebikwata ku mpeta to kyenkola kyokola ndabirako soka wenyibye bwensi oba sempeta za oba ama eno kwera kwenambe wambuuza vuga bano tusesetse zesimanya oba nasobola obanga oyagala soka weerowooze magalako bakuba akabina bwoti guno omukolo si gugwo nyamba buyambi mukwano gwange mwana wange bw'oba evageyo yakulema kyekyo kyekugaa bulijjo noga nti nkulangira kati ngoba lumu ne mazina kati akasajja akampi nkuba guno omukolo gugwo akasajja akampi kyakagoba zina nnyimba zo kyenkola kyokola kola bwoti gira eno okugulu nene okugulu katawo tukirira okubuuza kati bam sanga bina What? Olaba, What? Nga tuzirira mu kidala mama nga itwe kona. Tamanyi masina gali kono muleke. Nze mama. Gwe, tonjija mu mundu. Ako galeke. Katukole what? Tugaddamu gakunyumidde ako twala twazina amazina netutoola bwetu netukkirira naye nkulabula otyo kati ate obanga ira lwenjagala dda wano maaso wazira kulingana obanga ina
obanga eno lingala obanga eno kati wale mtuwatu kirira obanga baba nedda zina ku mukolo naawe tuganda zina zo mama sigenda sina gozabijjako vira kuleto yange tagala kumanyira jankukutula omukola ngukugolyeko oyingira te n'obijjako sagala kumanyira guno omukolo nja kufuna obuzibu n'abantu ebyo byakulama nofunda kusajja akambi lwaki omanyira omukolo gw'omwana wange hajjako ennyimba zange nnyini weetereze nja kutta kujja kule mutuukako kazi gwe neeyongedde okutya oli wange ate nti okukuta n'omukazi eyasibisa omwana attu no wano wali ng'olaga oli ku saidi yaffe bannange mwegayirire omukazi omwana aleme mutwala paka mu kooti aleme mutwala paka mu komera kumbe wali ng'otukwenya yensonga lwaki twegayirira ng'omukazi n'akalambira ng'alemerako paka we yatwala omwana attu mu kooti n'ava mu kooti paka mu komera nga ggwe omwaseesaamu mukazi wattu nze omukazi onsibako wabwereere sirina mboozi naye onsibako wabwereere ng'ate mukukuta ate tukukuta tutya nze ekyantuteewa omukyalo oyo yabadde ampisa kunfumbirako omukyere gwa muwala we kyekyokka sirina birala naye sirina mboozi naye omuntu nga si mukwano gwo tasobola kukola ki kuyita nti omufumbira emmere ku mikolo gy'omwana we kati bw'omuteramu obutwa kitegeeza muli ki muli ba mukwano muli muti oli wano nnyini onnimbalimba mukwano nze oyo omukyala nkubuulire sirina mboozi naye kyekyamazima sisobola kulaba nenkulimba nzeere nekyantuteewuwe kwabadde kumugamba bika bya mukyere bye banaafumba ku mukolo gwa muwala we kyekyokka sirina kirala zeeze enkwe ze mbadde nkugamba kaakati bwemuba munyumya n'omukyalo oyo talina nsonga nnyo nkulu gyakalambirako gyasimbako essira gyagamba nti yensonga enkulu eyansideetera okusiba omwana oyo paka mu kkomera gyamaze emyaka egyo talina kyeyali aŋŋambye nze okimanyi bulungi waniwuwe sigendayo omukyalo oyo nze sirina mboozi naye mboozi kyukali nekiriwo ekyamazima okimanyi bulungi wano twalinga ffenna nga twegayirira omukyalo oyo ddala aleme kusibwa mutabani wo mu kkomera era nga kitulumira wamu ng'ekyalo kati siyinza kugamba nti nina ekyamaanyi ennyo kyemmanyi ffenna nga twagala ensonga ziggwera wabweru wa kkooti naye omukyala n'alemerako n'akalambira naye nga ffenna ng'ekyalo twali twagala ki ensonga ziggwera wabweru kubanga ensonga bwe zisuuka wabweru wa kkooti bwe zeeyongerayo zikaluba oba okitegeredde naye nga sirina mboozi naye sirina yadde naye ate ku bigambo by'oyogedde kindaze lwatu nti gwe ogenda onzunzaako olugambo nga bwe nziba omukyere ku mikolo nze lukoda kati nkugamba ate weekanga biki nze lukoda nga nze ŋŋamba nti abantu tino ogenda obba omukyere ku kyalo ku bigambo by'oyogedde kyeraze lwatu n'okubiwulira mu matu gange gwe obiŋŋamba kati mbu obba n'omukyere nze mbadde nkimanyi nti obba omukyere mukyala lukoda wewakanira bwereere naye ku bigambo by'oŋŋambye kyeraze lwatu kati kola bw'oti bw'obanga gwe omu ku bagenda banzunzaako olugambo nga bwe nziba omukyere kikome nze nkugambye kikome okiinako buyino ti mulekeraawo okuntambulirako kikome oba gwogenda n'okola oli akuwadde omulimu kiki ekiba mulekeraawo ogenda nga muzunzanga emimwa ku bantu gye nzibira omukyere obeerayo gwe lwaki ogubba nze nkwaberekeraawo okunzuzaako omumwa nze nkubuulire nze nkugamba nti ogende ng'ogibba omuntu akwadde omulimu lwaki obba ebintu bye aba kuwadde byakagenda kutwala wuwo obunaku obukujjudde
naye nga nsanyusa okukulaba. Kale maama. Nange nsanyusa okukusinkana. Nsanyukidde ddala. Kale mukwano. Naye okusanyuka nsanyusa. Naye sinnakutegeera. Kyo kituufu. Nange wedda nkulaba nga tonnaba kuntegeera. Naye nze Mantulaida. Mantulaida. Nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okukusinkana. Omukumu lujja muno. Omulujja muno. Nga mwatwali. Mumwatuwa. Ffe twabawa. Mumwatuwa. Ani. Maama nno, nze ndi mwannyina w'omulenzi. Gwe mwasibisa mu kkomera oluvannyuma lw'okufunyisa muwala wammwe olubuto. Ogambye eki? Kidde mumpulire? Ngambye nti nze ndi mwannyina w'omulenzi oli gwe mwasibisa oluvannyuma lw'okufunyisa muwala wammwe olubuto. Mali no ntinduka n'omuntu ategeera. Era nawe onumbye. Mwannyoko yakava wano ennaku si nnyingi. Ng'era anoonya. Kati nawe akutuneze ojja omanyiire. Lwaki mumanyiira? Kati olonzine mbibye mbeebaze nti mwebale kujja mwafunisa omwana wange olubuto. Omwana wange wa myaka 16 gwe mwayonoona. Mumanyi ssente ezafiirayo ku ssomero. Mumanyi ssente ezafiira mu ssomero. Kati nawe ojja wano osenda amanya. Nze mwannyina w'oli muwala wo mutabani wo eyafunisa muwala wo olubuto. Nsanyuke. Mbasanyukako ki? Obusungu buggweewo ebbanga ddene. Ebbanga ddene nkola ntya? Omwana musaabula muza mu ssomero. Ssente za musaabula zisasula zonna. Naye nga mumanyiira. Wabula ne gavumenti eno bannange naye bannange erina ekisa. Kuba nze naye njagala bakasibe. Kaveyo nga kafudde. Nga kali mu kasiba nga kali mu mbakasize mukeeka. Maama, Kafe. oli muzadde? Iye ndi muzadde. Ntabwo osobola okukkiriza omwana wo n'afiira mu kkomera. Osobola okuwayo omwana oba kale tulina abaana balenzi nti omwana mulenzi ayinza okukola ensobi n'akwana omwana w'abeeni lwamusiba. Bategeevu mbabuulirira tebalinga mu kiganda kye kisiru ekitalina magezi ekigenda nga kifunisa abaana boko kyala embuto abataneetuuka. Amakale yakola ensobi ne bamusiba. Ne bamusiba nga era asevinze ekibonerezo kye kye yakola. Tusonyiwe olw'ekyo. Kati akomyewo era ddemu afunisa embuto endala. Talina kyayagala ekyo kyakudda. Banange saagala kummanyiira. Saagala kummanyiira muwala. Munenyiridde ekimala. Munneesonyiwe. Gamba mwanyoka neesonyiwe. Ekyamazima so sizemu ebyo, sizemu byakuyomba, sizemu bubi gwe nga bw'okitutte. Nze mu bintu birala nnyo. Ekyendese mu maaso go era kyembadde nzi okusaba. Muganda wange antumye n'asindika nje mu maaso go ng'asaba omuweko ku mwana oyo yamusibisa mwana we asobola okumulabako. Wanaamala omulabako agenda mukwata era tumukwale tumuzze mu maaso go. Nze kennyini ngenda namwereetera mukomyewo wabula yagala kumulabako bulabi. Nze mba omwana mugende mulabeko. Kwabako ku zadde lye kyekindese wabula si bino gwe by'oteeka. Nga gwe muzaala mwana wo mumuyita otya? Abasenze namuzaala omwana wa Kalyange yamusibisa mu kkomera ebbanga lyonna gwayagala olabako. Wuwo. Wabula temuwala temumanyidde ate n'oyitawo. Mumanyidde n'oyitawo. Mubo kati mukwangane. Gwe muzaala gwe omulabirira gwe oyagala amuzaala bamujja omulaba. Maama omwana kumulabako bulabi nkitawo amulabeko alabe ku mwana yamusibisa ebbanga lyonna lyabadde mu kkomera kyekyo kyokka tumale tumukomyewo. Simulina sijja mukuwa. Ndi sengaawe sina kyengera kukola mwana we. Nkolere baba nesenga wongolere. Kumulaba kale mama ekyo kiba kiganye nga tutoyagala mutwale muganda nga amulabeko. Mumpe wano mukuba ekifaananyi nti mutwale mugambe yoyo omwana yakusibya amulabeko omutima gukakane. Sina kye ndyamuwa erinnya. Nimula tonziramu. Amate nkuze. Tomanyiira. Leka kumanyirira mu maka gange. Ndaba otandisa okunningiriza. Nyaba tabale nyumba kale omunoonyi. Tabale nyumba yange omunoonyi. Mama si mu bubi. Tomanyiira. Bannange mbagumingiriza ekimala. Ate ngambira ku kanyoganda kaako kagambe kaneesonyiwe. Kaze kanoonya kagala kunzita. Mbwaze azanoonya agala kunzita. Abadde kulaba ku mwana mukadde just obutadde mu feeling era ekibadde kimule. Mwagala kunzita. Kati ata kutire ki? Mwagala kunzita. Ngafaaki. Mugambe jjamuza mukomera. Njamuza mukomera neesonyiwe. Kati gwo olabiko yagala kumpalamba kati mbala bbiri muviiridde. Nkugambe mbala bbiri muviiridde. Nyawo muwala
Tomanyira. Basute wala just Tomanyira. wala pa mulabe bulabi Mukwangani. Ndisangawe. Kinyambe ki? Ja tumulabe koko omwana. Simulina. Tambula onviri. Kugambe mbala bidding onviri. Ganda kyanyoko nja kisibye. Kyesonyiwa omwana mu family yange. Kyesonyiwa amakagana. Jakufiiramu kumbe kuno bayasomoka n'avaayo ajafiiramu. Ajafiiramu. Banaye. Omusajja naali serious ayagala mwana. Naye. Gamba fashion sham. Kali yangu. Banji. Sagalodde mu kweyogeza. Neyogeza kiwanna. Sina kineyogeza. Nina ekintu kye njagala onziremu olwaleero luno. Nze gy'oli nga njagala mazima. Nga bw'ondaba nze ndi mukakkamu naye njagala kumbula just mazima gokka. Mazima ki? Omanyi ninayo nakyo oyinza okungamba. Kali yangu. Wavudde mu kkomera n'ensanyuka. Kituufu. N'endowooza kati ngenda funa essanyu ku mutima. Yes. Naye nange ne mbeera musanyufu. Buli omu buli bamu abadde batubeera ne bagamba mukazi wattu naye agenda kunywa ku tuzzi. Ffena twali basanyufu. Naye kali yangu. Kali yangu nga toyagalika. Abasajja nga temwagalika. Kali yangu nga nkubeereddewo. Kituufu. Kali yangu badde mu kkomera nga neewuuba olutatadde. Mbadde ntambuleko omukubo nga sigwa mukubo nga mbula obwoyo okunsigwa ku magulu nze gw'olaba. Kali yangu mbadde tusaba katulo naye nga lwakuba gwe. Thank you. Webale. Era ekyo nkikubaza. Kali yangu nze gw'olaba natunda essimu eyange naye nga ngitunda ku lwakuba gwe. Webale ekyo nkikwebaza okubeera we twasinga n'avudde mu kkubira nkwebaza. Saagala kuŋŋamba ebirala byonna byonnimba kali yangu leero njagala kumbuulira mazima. Ate kiki ate muto waana akishamu. Kali yangu ntambudde n'obwoya ne bunzigwa ku magulu nze gw'olaba. Engato gyenna neggwerera naye ng'eggwerera ku lwakuba gwe nga ntambuza akagato kamu. Mu bbanga ery'emyaka 7 lye bakusibye kali yangu nkubeereddewo. Njagala ku mutima gwe era obeerewo ng'ogamba really Sham ombeereddewo. I understand. Do whatever you do naye nga mu mutima guli kulumiriza. I know you can lie to someone but you can't lie to your heart. The fact remains no gamba real this is what I did to her. Kali yangu biki byonkoze byonna biki bino byonkola. Is this what you've decided to reward to me? Kyo kino kyasazeewo okunsasula kali yangu. Kiriwo Sham, sina kintu kyenyinza. Don't call me vain. Nze byongamba byonna binnyiza kati saawa eno. Kali yangu nsaba kintu ekyo kimu kye njagala oŋŋambe. Njagala ombuulira amazima. Make sure you don't lie to me. Mbuulira amazima nga kiva ku ntobo ya mutima gwo. Kali yangu nkwagadde. Kali yangu nkwagadde. Just believe it nkwagadde. Kali yangu nkubeereddewo naye kali yangu. Byonkoze I didn't expect it. Kali yangu mbuulire amazima. Kali yangu watya buli kimu kyomanya buli kimu kyoŋŋamba nze nkimanyi kyonnyimba kyonna kyonna akimanyi. Kali yangu lwaki oddira ekiwala ekyo Gloria olumbe lw'omuwala lwaki oluddira? Kali yangu njagala nkubuuze mu bbanga ly'obadde mu kkomera Gloria yali azeeko eyo nti ajja kulambula. Yali azeeko. Mbona gamba nti feni basiba omulenzi wange naye kangende njira mulambulako yali azeeko eyo.